ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi guno etteeka okuva mu kitongole ekivunaanyizibwa ku kukuuma n'okutaasa obutonde bw'ensi ekya National Environment Management Authority erikugira abantu okuleekaanya amaloboozi wamu n'okumansamansa kasasiro buli wamu lwe lyatandise okukola era nga yenna anaaliziimuula wakuwa engassi ya bukadde 6. Abamu ku bakulembera enzikiriza ez'enjawulo okuli abalokole wamu n'abasiraamu bavuddeyo dda ne basimbira ekkuuli etteeka lino ng'abamu bagamba nti tebaasooka kusomesebwa ku bikwata ku tteeka lino ng'ate abalala bagamba nti lireeteddwa kubanyigiriza. Olunaku olwaleero abasumba b'abalokole mu bitundu eby'e Kawempe abakulembeddwamu omulabirizi Peter Mutebi bavuddeyo n'enteekateeka nga bali wamu ne bannamateeka baabwe ey'okubaga ekiwandiiko ekyemulugunya ku tteeka lino. Tugenda kukozesa ddoboozi kikaaki kati bye twagala okutuula nabo era twamaze dda okukwatagana ne baloyazi baffe tubage ekiwandiiko kyaffe kyo tugenda gezaako mu mbeera yonna esoboka okwogeraganya n'abakulembeze baffe okwogeraganya ne members of parliament abatukiikirira mu community mwe tuli ne parliament yennyini obukulembeze bwa parliament twagala kugezaako okulaba ntubutuukirira okumakinga sure nti etteeka lino baliddayo baliddemu buto okulikyusa. Basinzidde mu kkanisa ya Christian Freedom esangibwa ekyebando ku mukolo gw'okukyusa obukulembeze mu kibiina ekibagatta ng'abasumba wamu n'amakanisa mu bitundu ebya Kawempe ey'obuvanjuba ekimanyiddwa nga Kawempe East Born Again Pastors Fellowship. Bano kubaddeko n'omwogezi w'ekibiina ekigatta abasumba mu Kampala ekya National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches UNISM nga bategeezezza nti etteeka lino tebaliiwo kuliwakanya naye lijjuddemu ebirumira bingi okusinziira ku buuma obupima amaloboozi. Baagala eddoboozi yo liwogane decibels 40 ng'oli mu kifo ky'olukale. Mu kifo kya Industrialia owogana ddoboozi lya 6. Kasoogera tewali ayogera kali wakati w'enkaaga mu 2 n'ensanga tewali ayogera. Bwe banaaba balemereddwa era tujja kukolayo ekkubo eddala tugende mu paaliyamenti twekubira omulanga tusobola okugenda mu paaliyamenti tusobola okugenda omukulembeze w'eggwanga kuba omukulembeze w'eggwanga alina omutima omuzadde. Bakwasizza abakulembeze abajja ofiisi mu Butongole n'ebiwandiiko ng'abadde mu kifo ky'omulabirizi Mbogo Chrisman Kamya yaziddwa ku kifo kino era nga bano banjudde ebituukiddwako mu Kawempe n'ebyo bye bagenda okutandikirako mu kisanja kino ekijja. Zimbye ennyumba y'abasumba Mukama yeebazibwe mu kisanja kyange kuba nasanga nga pooti weri ate ne ssente eziri ku akawunti twazibalirira nga bwe tuba tuzikozesezza bulungi zisobola n'okugula amabaati gonna. Kwe kubeera ng'oli mupangisa ng'omusumba osula mu nnyumba epangise ekkanisa epangisa ne wookolera opangisaawo ekyo kizibu nnyo. Ekisanja kino tugenda kuyamba abasumba era twagala kubasaba bw'oba oyagala kugula poloti nga weebuuza nsobola nkola ntya ow'ekkanisa ne wosula jangu otwogerenze mukadde. Abakulembeze abajja bakuutiddwa okukola ebikulaakulanya ekibiina so si kweyagaliza bokka na bokka era bakuuma obumu. Obulungi eno mu basumba ate kikuleetera experience gy'ofuna ne mu kyakiyo okukola obulungi. Kubanga waliwo boolaba nga running as if ministry is yebwavaawo ng'evuddewo naye ng'ate kye tulina okuzimba kwe kubanga obuweereza obuzimba ne bw'obanga ovuddewo bujja kulasitinga. Ekitundu kya Kawempe ey'obuvanjuba kirimu amasinzizo g'enzikiriza y'ekirokola agakunuukiriza mu 50 ng'ate Kawempe yonna okutwaliza wamu erimu amasinzizo agasoba mu 6 ng'omulabirizi Mutebi agamba nti singa banaayongera okuba obumu ebizibu nga bino ebya nnema bakubye eŋŋanga. Kawempe tulina amakanisa 65 naye etteeka lya nnema ebimu ku bintu bye twakateesaako tulowooza nti tulina okwongera okutuula awamu n'abannema bennyini kubanga eno gavumenti yaffe ekkiririza mu kuteesa. Kiza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV Agaleero.